Lulubadde lusisira olwategekeddwa abatuuze beereza okusobola okutuusa obuweereza ku bantu abateesobola. Minisita wa Kampala Hajat Misa Kabanda asinzidde wano n'akubiriza abantu okwettanira amalwaliro nga bafunye enkenyera wabula beesomye ebidagaladagala ebimanyiddwa nga ebiganda kubanga byongedde nnyo obulwadde bw'abantu. Webanga batina pressure wali bantu betegana nti pressure yange eri waggulu naye nze bate naye bbanga tinina kamu treatment naye omuntu amugamba onoonywa kiro ng'otereera kitalina na dose abampuliriza mbasaba twettanira eddagala ezzungu kubanga lyo baali kubanga lijja kusobola okusinzira ku kiro zo okusinzira ku myaka gyo nga lijja kukuyamba naye omwana omuto tumuwa akadomola omukulu tumuwa akadomola omukadde tumuwa akadomola ogenda okwesanga ng'ensigo zoonoonese ng'ekibuga kyonoonese. Kabandera akubiriza abantu ogenda mu ddwaliro bafune ng'okeberebwa baleme kumalanga kufuna bukosefu bw'amaanyi. N'okuyiga okwekebeza tisi kwekebeza sirimu yekka si kwekebeza ki naye buli lwolabyenga medical camp ng'eno gyangu bakkebere n'ofunye chansi egenda mu ddwaliro bakole ki bakkebereko abantu bakyo tusanga tebamanyi nti ekirwadde kikola ki bwekiina nekibeera nga kimuluma. Abakubiriza okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti okweggya mu bwavu. Kizuuliddwa ng'obulwadde obutasiigibwa gamba nga pressure ulcers obulwadde bw'amannyo bweyongedde nnyo mu bantu. De bakebera naye nga twesanga nti abantu balina pressure eziri waggulu nnyo naye nga tebamanyi nti balina pressure era y'emu ku ndwadde ekyasinzeeyo mu lusiisira luno. Mpozi n'ekirala abantu tebeekebeza mannyo tebamanyi kebera kwekebeza mannyo ate abamu batuukayo ng'amannyo gamaze okuvunda. Manyi ddwadde nyingi nnyo ziba siga linyoleka kuluma naye ddwadde ziba ku muntu atabrushes nyingi nnyo eddwadde ziba ku muntu atalabiridde manyoge nyingi nnyo eddwadde ziba ku muntu atalabiridde maaso ge na matuge na buli kimu. Obulwadde bw'amannyo pressure ulcers emitima sakenda zibazudde mu bantu abasinga mu lusiisira luno wabula ng'obumu buva ku kubulagajjalira. Abasawo ba dental basanze abantu bangi nga balina amannyo amakyafu si kusenya kwokka naye basenya naye nga tebasenya bulungi tebamanyi ngeri ki gye basenyamu amannyo. Eno endwadde eri mu baana mu bakulu n'osanga nti amannyo galwadde gavunze era ne bagabajjamu abamu. Singa batudde n'obulwadde buno mannyo ne gayonooneka ng'ate bandibadde basobola n'okukola ki n'okubujjanjaba nga bukyali. Ekirala abaana namba esinze okulwala amannyo gano babadde baana. Abaana balekeddwa omwana tafiiriddwako muzadde we kumujjukiza kusenya mannyo. Era ne gyajjawandi nga talina ssente n'andeta ku lino eddwaliro ne bandijjanjaba. Omusawo omukugu okuva mu ddwaliro ekkulu e Mulago Nannyange Evelyn agamba nti obulwadde bw'amannyo okweyongera kivudde ku bulagajjavu bw'abantu abakulu ssaako obutafaayo ku bato ekyo kivuddeko n'abato okukaaba amannyo. Ebyokulya abaana oba ebiri mu sosayate yaffe kati ebintu ebisinga bya sukaali abaana tubawadde nnyo ebintu ebya sukaali soda na gorilozi ebintu ebyo bikubulaza amannyo kitandise okulya mu kominite yaffe ng'ate biddala bilwaza amannyo. Akulembeddemu olusiisira luno Rose Musoke Kiwanuka agamba nti beesondamu ensimbi ng'ekyalo okusobola okuteekateeka olusiisira luno oluvaayo buli mwaka bwe ne bafuna obujjanjabi okuva mu basawo ba gavumenti bwereere. Nange ekikulu nnyo okwekebeza kubanga okugema kukira okuwonya. Bw'ogema awo oba owonyeza bingi n'ensimbi oba oziwonyeza. Noeli Nikulabako, Delta TV Amasukkulumu.